Muli mutya neeyo abooluganda mu Kyagulanyi? Mugyebala emirimu. Tukeeredde nno mu mawulire ga ssanyu. Munda n'ebweru. Ag'omunda Boloyenge ataamye. Sitole ya Boloyenge mwagiwulidde mwenna, ekyagendera ddala mu maaso naye nkyakuttemu sizzaako bu episode bulala mpaka buno nga butambudde butuuse mu mitwalo 10 ndyoke ndeetewo ate buno buddako. Ago ge g'omunda. Ag'ebweru oba ebunaayira, Pulezidenti Kyagulanyi His Excellency azzeemu okutuweesa ekitiibwa internationally. Mbuuza nti otya? Waliwo ekitongole bakiyita bakiyita RDI kitegeeza Renew Democracy Initiative. Renew Democracy Initiative oba enkola ey'okuzza obuggya enfuga eya demokolasiya. Ekitegeere ekyo ekitongole kisangibwa mu America, mu kibuga ekikulu mu capital city ya America, Washington DC. Awo si we wali White House, si we wali Capitol Building, si we wali ebyo ebitebe byonna bi CIA, Central Intelligence Agency wali eri erangire Virginia, kumpi awo byonna biriraanyiganya awo. Kiba kitegeeza nti Kyagulanyi nawali ku White House ensonga zaatuuka dda era bamutegeera kuba bino ebitongole biri awo mu kyangu nnyo okutuuka wali eri ewa Trump. Ekitongole kino buli mwaka kihoonalinga abantu abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu n'enfuga eya demokolasiya. Era ku guno omulundi bahoonalinga abantu 4 mu nsi yonna. Nno bino twogera ku bya nsi yonna, naye nga mwaba abantu 4 mu nsi yonna, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali omu ku bo. So bwe tubagamba nti bannange ebyejjambiya byekiti musooke mubiteeke wansi, ensi eraba. Sajja tulina kumulumba mu nkola y'amateeka ate mu nkola ya bukkakkamu nga bo beepika baggyeyo emiggo bakubye, baggyeyo amasasi bakubye, tiyagaasi pwa koye nti temulwana nga yakimanyi nti amulabisa. Kakati bino ebitongole okukusipootingayo mu nsi yonna ne bikulaba, sebo ne bakuwa ekitiibwa nti oli mulwanyi namig, ensi eno nga nnene. Nolaba bakusipootinga sebo mu bantu ku biliyoni z'abantu eziri mu nsi muno, ne balondayo abantu 4 nga mu 4 omwo naawe mwoli. Baganda bange toba wa bulijjona. Ekitongole kino ku mulundi guno kyalonzeeyo abantu 4 be kigenda okuhoonalinga, era ng'omuntu asooka bamuyita Ambassador John Bolton. Oyo Ambassador John Bolton musajja mu America, okitegeera. Era nga buno obudde akolanga United States National Security Advisor. Oyo sebo muwi w'amagezi ku bintu by'okwerinda oba ebya security. Yaliko advisor mu 2018-2019. Yaliko ambassador wa America mu United Nations 2005 ne 2006. Ekitegeera ekintu ekyo. Oyo nno siba abakabejja okuba security advisor, ambassador ku UN. Sebo okubeera advisor wa security ya America, anti security ya America efuga nsi yonna. Kitegeera kati eyo yonna bali mu kubeeyo yonna ziwa ze Iran. Eyo yonna advisor oba owaayo amagezi. Owookubiri bamuyita Chrystia Freeland. Oyo nga economic advisor
wa president wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Okitegeera ekintu ekyo? Oyo nno mukyala mmekete. Na buno obudde akyakolera ddala ogwo omulimu. Era ng'ate yaliko finance minister, deputy prime minister of Canada 2020 paka 2024. Yaliko foreign minister wa Canada 2017-2019. Kitegeera bantu balina zi profile ndowooza obawulira. Former deputy prime minister of Canada yali amyuka ani saba minister wa Canada. Mukazi munene oyo taba wa bulijjo. Owokusatu bamuyita Senator Mark Kelly, nga buno obudde akola nga senator w'essaza lya Arizona mu America. Sibuuyo yaliko kapiteeni wa US Navy, Navy SEAL ag'amagye. Retired kapiteeni wa US Navy. Ate yaliko mu NASA, kino ekitongole kya NASA ky'aba astronaut. NASA standing forward, abakimanyi mukimanyi, naye nga kino ekibikola ku kitongole ekikola ku biki, ku nteebereza y'obudde, ekikola ku okugenda mu bwengula, simanya bagenze ku mwezi, simanya bagenze ku njuba, ebyo weebityo. Era yakolayokko oyo gwe bayita Mark Kelly, nga kati ate buno obudde senator. Kakati owookuna ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, omwana enzaalwa y'Eggomba Munnayuganda, ng'alina akakwate mu Busoga, wali mu bitundu by'Eruuka, ate nga neyo saidi z'e Palisa mukyala we alinayo family. Ng'ono President of the National Unity Platform of Uganda, yaliko member wa Parliament of Uganda 2017 paka 2021. Ate yali pop star muziki. Golaba profile ye eringa entono bwetyo, naye muganda wange. Kati bino ebintu balonda omuntu okusinziira ku environment gy'alumbaganiddemu, bamusibira mu bbwa mu kitundu kye. Abantu balina authoritarian leaders bamusibira mu bbwa. Kitegeera. Kakati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu myaka gy'emito, mu bwalwagamafini bwe yalimu, yayambalagana n'omusajja eyagenda mu nsiko n'asirimbula obukadde bw'abantu okujja mu buyinza, ng'amaze mu buyinza emyaka 40. Omuyimbi top star nga talina experience ya byabufuzi, najja n'ayambalagana naye. Kati Munnayuganda wano olina kwongezaamu, kuba kati olaba Washington DC ensonga bazimanyi ne basupportinga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oluva mwira jjukira ekisanja kya Trump ekyasooka bwe yakuba kampeni, yabagamba nti ekimuleeta mu buyinza international kyagenda okukola, yabala badikiteeta 3 bagenda okujja mu buyinza. Yabala oyo wa Venezuela ali mu kkomera, yabala Iran bafu. Kakati Uganda ye yali ey'okusatu, abajjukira obulungi Uganda yaliko. Era kati oluva Iran endowooza kati buleegi bagikwatira Uganda, naye tulina okwongezaamu ku kaliro naffe. Omusajja tumusikirize ajje nga tannaba kuwummulamu byebyo. Era kati sebo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kati wansi ne waggulu amanyikiddwa. Respect Mr. President yonna gy'oli, sooka obeere ku Holland batagaze taata. Ensi ekulaba.